Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Mama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala nkusindikira ekitangaala, ndi kwagala nkusindikira okwagala, ndi bumu nkusindikira obumu. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Nkulamusizza nnyo bakatonda bannange, muganda waffe Dokita, nange nkulamusizzaako Katonda munnaffe. Weewaawo ensonga gy'oyogera ngiwuliriza era mpuliriza n'ekibuuzo kyo, era nsaba okozesa omutima gwo okusobola okubeera nga osengejja ebigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza, olondemu ebinaazimba amazima go ate ebitakuzimbe obisuule muguluka. Weewaawo ekibuuzo kyo ky'obuuzizza, okukeera ku makya omuntu n'akwata n'ateekawo effumu oba n'ateekawo olugoye, eyo si ddiini? Ky'obuuzizza mwagala, si ddiini. Lwaki si ddiini? Bubeera buwangiro bw'omutonzi atudde mundaayo. Omutonzi y'ani? Omutonzi gy'emisange egikuza Katonda. Kati omutonzi bw'abeera atudde mundaayo ng'atudde mu bwamaama, ayina okulabisibwa mu bwataata. Ensozi we zibeera nga ziri mundaayo, wandisigaddeyo n'otajja mu mubiri. Ontegera? W'obeera ng'omanyi nti omutonzi akutuddemu, atuddemu ensozi, atuddemu ennyanja, atuddemu ki, then tewandizze mu mubiri, wandisigaddeyo n'otambulira mu nsozi ezo. Naye kubanga akakunizo k'obulamu kali bwe katyo, si ye ggwe abeera wabaga amateeka g'obutonzi, nedda. Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka so baabaga buli kintu kyonna nga kikolebwa mu mubiri, nga kikolebwa mu bwataata, nga kikolebwa mu bulabika. Kati w'okeera ku makya nga otuddemu nabuzaana, nabuzaana oyo okusobola okubeera nga akuzibwa, ayina okubeera nga otuukiriza ennambiko ze mu bw'obulabika, n'omuteerawo olugoye nga newankubadde abeera ggwe. Olugoye olwo lubeera lwa jjajjaawo, abeera ggwe era ggwe, kubanga nabuzaana oba katugambe nti nno kiwanuka era abeera ggwe. Nasomesa ku kakiiko ak'omwenda n'obukiiko obw'enjawulo. W'okeera ku makya n'oteekawo olugoye katugambe olw'emizimu, emizimu gibeera gitudde ku ggwe. Kati ojja kukeera ku makya ogambe nti ekkanzu ya jjajjaawo ogenda gitwala ku kyalo ogiwe abantu abatalina ngoye bayambaleko. Nedda, buli w'ofuna akadde n'oyambalamu, jjajjaawo abeera ayambadde, kubanga naawe yeggwe jjajja waaba, yeggwe jjajja azze abbulukukiramu bali bonna ab'emabega. Okitegeera mukwano? Kye kimu abantu kye mukaayanako ku lw'okugamba nti okuziika mu keesi, okuziika simanyi mu mbugo, okuziika nga oyinako obuntu butono, ebyo byonna tebimatalinga. Lwaki? Nti omubiri gwa muwendo ng'okyagwambadde, kubanga ke kakunizo k'olina okubeera ng'oyitamu okwezuula. Naye kasita oguvaamu, oba bakokyeza oba bakola ki, ekyo tekikyusa katiba ka kannamaddala. Nedda, ebigezo biri nti buli kintu kyonna kirina ku taking place mu mubiri. Okitegera? So evolution yonna erina kubeera mu mubiri, okuggyako mpozi ng'ofunye omuntu era ali mu mubiri nga ye muzzukulu n'addamu n'awandiika obulamu bwo. Kyensonga lwaki jjajja ajja n'abanja n'awandiika n'abeera ng'agraduatingira ku ggwe. Lwaki? Nti akakunizo konna katudde mu mubiri. Omubiri bwa muwendo kubanga gwe gukulaakulanya omuzimu Katonda. Buli w'ova mu mubiri obeera tokyasobola kubeera nga oevolvinga okudda ku mutendera oguddako. Y'ensonga lwaki weetaagisa ebyo ebibeera bisabiddwa mu bulabika n'obiteekawo ne bikuza n'ogattaganya ebyo ebitudde mu butalabika n'obiteeka mu bulabika. Ekitegeeza nti nno Kiwanukawo omutadde mu bulabika n'omuwa ekkanzu, ekyo tekitegeeza nti nno Kiwanukawo akuvuddemu, naye omukulaakulanyiza n'ajja n'entegeera ne mu ntegeerayo n'omuwa ekyambalo. Kiwanukawo akutuddemu n'omwambaza mu bw'obulabika, then n'asobola okubeera nga ajjuulirizibwa mu bulabika n'obutalabika. Ye taata ne maama. Mukitegeera mukwano? So eno si ddiini, buwangwa obwawangirwa okuviira ddala mbereberye. Yenteekateeka, enteekateeka ezaateekebwa ddala okuviira ddala mbereberye. Nabuzaana yakkira mu musange, katugambe nti nno Nabuzaana katonda owa Andromeda. Okubeera katonda wa Andromeda ya seeding, oba kyetuyita okusiga mu seŋŋendo eno. Okusiga kino kyeki? Nti omusambu ogwo guteeka ensigo buli kintu kyonna ekiba kitudde ku planeti. Okitegera? Kati mu buvunaanyizibwa obwamukwasibwa yakkira mu bwannabinene. Okitegera? Okukuza nabinene ne bulamu atudde mu nda yaffe, nga newankubadde wano mu kukola ki ye mukama we, naye ate yamukuza mu ffe Nabuzaana. Mukitegera logic eno? Amayembe ye Katonda, emisambwa be bakama b'amayembe, naye ate amayembe nga gali wano ge gakuza omutonzi aba atutuddemu. Mukitegera? Kubanga ye Katonda. Kati alagirwa oli n'asobola okubeera ng'akonectinga n'oli owa waggulu, n'asobola okubeera nga akuza ono ng'ayise ebigezo ebyo ebyetaagisibwa okubeera nga biyigibwa. So mukwano, si ddiini, naye buwangiro obwo obwasooka obwawangibwa mu bubiri. Emisango oba gye bayita omutonzi yawanga omwoyo, omwoyo n'awanga omuntu oba ennyama. Omuntu oba omwoyo alina okugoberera amateeka g'omutonzi atudde mu ye n'oyo eyamuwanga, kubanga be bamu. Kitegeera mikwano? Ansubire nti muntegedde bulungi. Weewaawo, kale kampuliriza ate message eddako.